Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka oyengeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe Ssaalongo Kawagga amanyikiddwa nga Archangel Ezekiel ne Nnaalongo Naluwagga amanyikiddwa nga Archangel Methodist. Ndowooza kyekyo, ndowooza bwe batyo Methodist bwe kityo bwe bakisoma. Abamanyi obulungi oluzungu kasita nkibawandiikidde ku title. So lyeryo erinnya erya maama Naluwagga mu Lunyanyimbe. Nsaba okole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, toli mubiri naye oli mwoyo. Omwoyo gwozze gweyubulwira mu nnyama ey'enjawulo. Omwagalwa, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Mu ngeri eno tewajja kukolerera ggulu, wajja kuleeta ggulu ku nsi, kubanga bazadde baffe abatukuvu bawanga bituukiridde. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira akatibako akatuukiridde. Ensi yatondebwa etuukiridde, yeffe tugijje mu balance, mu bwetengeredde bwayo, naye nga ke kazannyo ak'obulamu akatuyamba osobola okubeera nga tuzuula n'okweyubula mu ntegeera yaffe nti Katonda gwe tunoonya yeffe ffe kennyini. Mukitegera? Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna ab'emikwano. Yenze Nnaalongo Naluwagga ne Ssaalongo Kawagga. Abaagalwa, tubabuuzaako era tubalamusaako n'ekiramuso eky'okwagala. Abaagalwa, olwaleero tuyagala twogere ku kuvaamu ekitangaala ekitukuvu. Abaagalwa, muli bitonde ebitukuvu eby'ekitangaala, era nga yemmwe ekibwatuko ekyava okuva eri Omutonzi ne mubeera endabirwamu entukuvu ey'okwagala. Abaagalwa, buli kinnoomu munda yammwe muli bitonde ebituddemu ebirungo ebitukuvu eby'okwagala n'ekitangaala. Abaagalwa, obusika bwammwe butukuvu. We mubbulukikira mu bulamu buno bwe mulimu, mwali mumanyi nti ebirungo ebyo ebitukuvu bijja bayamba okusobola okubeera nga muwanga endabirwamu gye mutuddemu olunaku olwaleero n'omulimu ogwabaleeta. Abaagalwa, ekiruubirirwa kyammwe ekisukkulumu kwe kubeera nga mutuukiriza omulimu ogwabaleeta nga endabirwamu entukuvu ey'okwagala n'ekitangaala ku busukkulumu bwayo ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna. Abaagalwa, mumanyi era nga mulina okutegeera n'okumanya nti muli bumu kubanga muli batonzi, mukozesa ettonde ettukuvu eritudde mu nda yammwe ku nnamuziga y'omutima gwammwe okubeera nga mutonda ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mutonda. Abaagalwa, mu ngeri eno musobola okubeera nga mukozesa ettonde eryo ettukuvu buli kadde n'okubeera nga muwuliriza obutukuvu obwo obutudde mu nda yammwe. Abaagalwa, mulina okujjukira nti mulina obumu buno. Nga muyita mu lugendo luno lwe mulimu n'omulimu ogwabaleeta wano, mulina okujjukira kino, mulina okujjukira kuno, mulina okujjukira kuno, omwagalwa. Era tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti buli kiseera muluŋŋamizibwa, naddala nga muyita mu migigi egyo gye muzze muyitamu, nga muluŋŋamizibwa ettonde lye limu eryo ettukuvu eritudde mu nda y'emitima gyammwe. Abaagalwa, mu kadde kano muli mu ddemeezi eribayamba okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali ery'okubeera nga muleeta amayengo ag'ekitangaala eky'emitendera egy'ensi egya waggulu eri sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, ekitangaala kino kituddemu obusobozi obubasoboseza okusobola okubeera nga muzuukusa entegeera yammwe edde mu mitendera egy'ensi egya waggulu. Abaagalwa, eno y'entegeera ey'omutendera ogwa waggulu enaabayamba okusobola okubeera nga muweereza era ku mutendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, temulina kukyusa mirimu gyammwe. Temulina kukyusa mirimu gyammwe okubeera nga mubeera baweereza. Nedda, temulina gikyusa. Naye mulina kubeera nga mutambulira ku mirimu gye gimu naye ku mutendera ogwa waggulu. Mukitegeera baagalwa? W'obeera nga amayengo aga waggulu osobodde okubeera ng'ogagattaganya eri entegeera yo, era naawe osuumuusibwa mu ntegeera okusinziira ku mayengo ge gamu. Era kiba kitegeeza nti oba otandika okubeera nga olaba endaba y'emu, ebirowoozo byo wamu n'ebikolwa byo bibeera biva ku mitendera gwe gumu. Mukitegera? Kino kibayamba okusobola okubeera nga mufuna amakubo ag'enjawulo agabayamba okusobola okubeera nga mukola ebikolwa ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, buli kikola kyonna ky'oba okola mu lugendo lwo obeera endabirwamu ey'okwagala okutukuvu okwo n'ekitangaala ekitukuvu ekitudde mu nda yo. Y'ensonga lwaki kyetaagisa buli kiseera okole ekiruubirirwa ekisukkulumu nga oyongera okubeera bumu wamu n'ekitangaala ekikutuddemu ekitukuvu wamu n'ekikula kyo ekitukuvu ekisukkulumu ekitudde mu nda yo. Omwagalwa, olina okufuna okutegeera n'okumanya nti buli kiseera okola bumu wamu n'omwaliriro ogulabika n'ogw'obutalabika. Mukitegeera abaagalwa? Era nga ekitangaala kino lwe lutindo olugattaganya ensi ey'obulabika n'ey'obutalabika. Mukitegera? So w'obeera nga oyagala okubeera nga obeera bumu wamu ne okugattaganya obumu buno obw'ensi erabika n'ebutalabika, olina okukola bino wammanga. Yingira mu ndaayo, teeka essira eri ettonde lyo ettukuvu erikutuddemu. Wuliriza okwagala, teeka essira ku ebyo ebikuyamba okusobola okubeera ng'ogattaganya obutukuvu bwo. Saba okubeera omuweereza ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo eno. W'omala omwagalwa, laba nga olaba ofuna amayengo ag'emitendera egy'ensi egya waggulu nga gayingira eri ensi yo. Omwagalwa, laba nga ensulo ey'ekitangaala eyingira akakulengeko ak'enguuvu oba akatudde ku mutwe ke muyita crown chakra mu Lunyanyimbe nga kakwetooloola ensi yo yonna. Laba obutaffaali bwo bwonna nga bujjudde ekitangaala. Omwagalwa, amayengo go n'ensi yo ejja kutandika okubeera nga eyingiwala, era obutukuvu bw'ekitangaala kyo butandike okubeera nga buyaka okuva eri ggwe. Wuliriza okwagala okwo, wuliriza ekisa okuva eri Omutonzi, era otegeere nti buli kitonde kyonna kituddemu ettonde lye limu eribagattaganya wamu n'Omutonzi, era nga ke katibako ak'ensibuko yo gye wava, era nga buli kitonde kyonna kiva ku nsibuko y'emu. Omwaganwa, kino kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna ebirungo n'okutegeera ebirungo ebitudde mu buli kitonde kyonna nti bifaanagana, nga newankubadde okuyaayaana okuyaayaana mu kito mu bikula byammwe kwandiba nga kuyawukana, naye tegeera nti y'ensonga lwaki buli kitonde kyonna, kubanga kirina ettonde lye limu, kiyaayaana okubeera nga kyagalwa. Mukitegeera abaagalwa? Buli w'onaakola kino kijja kukuyamba okubeera nga olinnya mu ntegeera ey'emitendera egy'ensi eza waggulu era ofune okuyaayaana okubeera nga okola ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna. Abaagalwa, mumanyi bulungi nti buli kitonde kyonna kitambulira mu bumu, kigattaganyizibwa. Every being, every being is connected. Era kino kye kikuyamba okusobola okubeera ng'otegeera nti ekitonde ekimu kikosebwa, we kikosebwa n'ebitonde ebirala nabyo byonna bikosebwa, kubanga tewaliiwo kwawukana ku mitendera egy'ensi eza waggulu ne mu butonzi bwonna. Amayengo gonna gatudde mu nda yammwe era nga ge gakola olulubaale lwe lumu olutudde mu nda yo lwe lutudde ne mu buli kitonde kyonna. Ng'oyita mu birowoozo byo n'ebikolwa byo, omwagalwa, waliwo amayengo g'oba ositula ne g'okozesa mu kutonda. Buli w'oteeka essira mu kwagala okutukuvu n'ekitangaala ekitukuvu, n'olulubaale nalwo lubeera lukuwa omukisa n'amayengo ge gamu. Okitegeera omwagalwa? Buli w'oweereza amayengo ag'emitendera egy'ensi egya waggulu n'olulubaale lukomyawo amayengo ge gamu. Obubaka obutuddemu okwagala okutukuvu n'ekitangaala, omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba oyaniriza amayengo ge gamu eri ensi yo. Omwagalwa, muli kyakulabirako eky'okwagala kuno okutukuvu n'ekitangaala ekitukuvu mu bikolwa. Era mwajja wano musobole okubeera nga muvaamu ekitangaala kino ekitukuvu n'okwagala okutukuvu mu ngeri yonna esoboka. Abaagalwa, tuli basanyufu nnyo okubeera nga tuli basanyufu okubeera nga mwajja wano okubeera nga muyakaayakana ekitangaala kino ekitukuvu ku lw'obulungi bwa buli kitonde kyonna. Era mumanye nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Yeffe Ssaalongo Kawagga ne Maama Naluwagga tubeetoolooza n'okwagala kwaffe. Leka kibe. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.